gubadde okimanyi nti omulimu omukulu mwezi ogwa Ramadan kwezuula lamanzaani mubimu ku byekukolera igwe ejja kukukakasa nti ekukakasa ki waliwo ebintu bulijjo byoleka ngaobisobola ekisookera ddala okusiiba okusobola kati omwendo gw'ennaku zewakasiba tolyangamu n'olumu naye oyo oli mulamu kati lwaki mande nethazide zinema osobodde okusiba wiiki n'ogikasuka wali nga toliddemu n'olu ate oli ate oli healthy n'emirimu gitambula tegikoseddwa kati weezudde nti okusiba nkukola ki nkusobola kati omuntu asitulakkira ebikumi ebisatu ekkumi zimulema kati oba osobodde osiba wiiki nga toliddeemu mande egaana etya ekitegeeza gwe oliko obuzibu naye gwe omubiri gusobola gukakasiza nti ate era gulaga tukyagenda lamanzaani ejja kutulaga nti tusobola ekyokubiri obudde bwe tuzukkiramu okulya ddaako bwe budde obutuufu bwe tulina okuzukukirako n'emyezi gyonna egisigadde muwaka kubanga era okigezezaako kisoboka n'emirimu gyo tegikoseddwa siga nti kati oli mulwadde era nawe wooli era emirimu gitambula amakulu nsobola okuzukka mu budde obutuufu kisoboka nkigezezaako nkikoledde wiiki namba sina kyembadde kisoboka lamanzaani gwe mulimu gwayo lamanzaani gwe mulimu gwayo kukulaga nti nekino kisoboka nekino bulijjo okisobola naye lwakuba obuzibu buli ku ggwe kwegayaaza butafaayo wekakasiza nti esolo sulo zisalanga mu jjama ku muzikiti nze ndi imaamu salaatu subuhi gyetusaaza mu lamanzaani si eya bulijjo noyebuuza bano bonna bavudde wa olwokuba bayaze kusobola okulya ddaako kati tayinza kumisinga swala okakasiza nti subuhi nsolo gisaalanga buli kanaku mujama emyezi giri ki ekitugaana omwezi gwa Ramadan omulimu gwagwo okulaga nti bulijjo nsobola naye ngaayala bugayaazi nekino nkisobola nekino nkisobola